okuteeka obumu obulondola ku namba plate z'ebidduka ekyayogeza banji obwama nga ne gye buvuddeko baminisita bavunaanyizibwa ku nsonga eno okuli ow'ensonga z'omunda mu ggwanga Meja Jeno Kahindo Tafire n'ow'obutebenkevu mu ggwanga Jim Muhwezi bakyalemeddwa okukwatagana ku nteekateeka eno. Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni bwe yabadde ku mukolo gw'okufulumya abasirikale b'amakomera e Kololo lunaku lw'eggulo yazzeemu okukikkatiriza nti bwakuluma n'ogw'engulu okulaba ng'enteekateeka y'okuteeka obumu obulondola ku namba plate z'ebidduka egguka kubanga genderedwamu kumala obumenyi bw'amateeka era n'alabula bonna bagyesimbyemu okugiremesa. Wabula abakulembeze b'ekibiina ki National Economic Empowerment Dialogue NED bakubye ebituli mu nteekateeka eno nga bagamba nti tegenda kuva mbibala kubanga tekwatiddwa bulungi. Okujja kwa number plate si bwe kugenda okujjawo insecurity kubanga tujjukire nnaku ezo mu bitundu by'e Kasese ADF nga batugamba batematema abaana abali mu 40 naye bw'otunuulira layer za security aba ADF gye baava e Congo kutuuka wano batematema abaana ensalo zikuumwa naye baayitawo tebagira mu motoka tebali ku pikipiki. Omwogezi w'ekibiina kino Moses Matovu atubuulidde nti waliwo emisoso mingi gavumenti gy'erina okusooka okuyitamu ng'enteekateeka eno tenateekebwa mu nkola kubanga n'ebisale byennyini bye basaba ab'ebidduka biri waggulu tebabisobola. Sotoza number plate ne banaazireeta naye nga tebatereezezza intelligence system ya Uganda tebijja kukola. Bwebaira number plate nga mu byala amasanyaze teri, internet teri, kamera teziriiyo era zigenda kuba effective. So loza nti ebi yonna biterezebwe security ejja kusobola okukola ko yadde yaddeko. Mu ngeri y'emu ssaabawandiisi wa NED Asumani Odaka n'abakulembeza abalala bavumiridde eky'abakulembeze ba NRM okukuba akulira ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu ku nsolowotto buli lw'ayogera ku nsonga eziruma abantu nga bo beekwasa nti asosola mu mawanga. Tetulabangako nti omunyankole ali mu tteeso bali bamugaanye okugula emicyungwa oba omuganda ali mu akyoli bali bamugobye mu restaurant nga agenze kulya kalo. Ekintu kino kimu kyokka kiri mu byabufuzi ate ebyobufuzi ebyo kitegeeza nti captain ali mu plot 1 eye politics ye ey'obusosoze. So kyokka kye tulina okujjawo kumujjawo tuteekewo captain omupya asobola okututwala mu direction etali mu busosoze era mu politics atali mu busosoze.